Tuli basebo. Mujebale kujja. Aye basebo. Amakuba mugakulike. Mwebale kujja. Tuzze. Ddala. Kale nyawo. Abekapo balungi abaana baffe. Tulese balungi. Abazaana. Abatabani baffe bakamwana. Bonna bali mulala. Abo balamu. Ate mwebale tukola bulungi muneere muba ne bakamwana. Era. Tutakolera losi. Awo kirungi nnyo kubanga omwoyo abonyabonya naye obaako n'abasukkamu oba kalekale Obugalo. Bwe bulungi bwasobola kubuuza mukoddomi nawe kisomo kikyali yemalire ddala munnange emisomo Ajja kugikuba olukumu. era munaye Bawo kitakya. n'omusulo Sulu acha ku muddo. ate ng'agera n'obusungu obakusuubira kyanaakya Nnyo nnyo ddala. ayagedde okuba Nnyo nnyo ddala. kayeko akyakyalumu Akyalumu. Nangira kitende. Olasangera oluwulire. Lukwajja. Oyo abatamumanyi yenna Musava yaviirako erinnya ly'Abambejja kubayita bassebo atudde mu kifundi bwoyo. Tulabira wa. Emboozi eyo. Onagisala kakati sumulula Kubanga ku mulembe gwa Ssekabaka Kamaanya e Kasengejje yagenda n'abasajja b'enkwatangabo naye Kamaanya ng'ejjagaba ennyo entabaalo. Entabaalo ezze tezaatalizanga n'abaana n'abakyala bagendanga waddenga mu Buganda Nazzikuno ng'abakyala tebabakkiriza babasaasira basigala waka. Naye ye Kamaanya ku olwo yagenda n'abakyala n'Abambejja bonna baatabaala era bwe olutabaalo baaluwangula bwe baalugoba bakuyitanga kugoba. N'akomawo ne yeebaza Omumbejja Namusava balwanya empiima. N'amugamba nti gwe ate ennwana gye walwanamu yali yanjawulo wali olwananga basajja gwe toli mukazi olibaleero oli ssebo era Namusava balwanya empiima leero gwe mulaba kati ali mu kifundi kwekyo ekyabassebo ne gye muli eno Abambejja bagabana ku ye. Sebo yimirira mu bakulabe dda. Oyo yali mu kifundi kwekyo ejja Namusava. Abambejja bonna ko bagabana ekitiibwa ekya ssebo. Tweyanziza. Busiro munaaba mudukizeeko. Omanyi musajja buno bwakusinga ensumika. Ogamba nti nabyo bijja bituutiira.